Ojjaddu kuba mututya chance si Florence watalugobi. Sasha yavudde kuva buyazaala nekinyirira. Myaka 23 gye nnyini. N'agamba aboogera ku taata w'omwana we muleete bwino. Bali bamusibyeka. Bwali balina abajja baleetaawo naye nze taata w'omwana mumanyi. Naye ekiribeera ku lumbe lw'omwami oyo. Ogenda kulaba abaana baba TV presenter nga babaleese. Olaba abaana b'abayimbi nga babaleese. Abaana abazanyi ba firimu nga babaleese. Ono omusajja banna akozeseza ssente ze. Mungu yamuwa. Muzanyi mulungi. Olwana Sasha yamugjamu omwana. N'ekishasha kinyirira omusajja akirimba kibambi. Kati abayimbi alina babiri balamba yabateekamu ssente. Alina babiri. Tebaera ina nagalwana ssente weziri. Bagenda kukola. Walabe kuba na Uganda abalwana gananga bagenze Dubai. Era be tuyita abagwagwa. Ogenze Dubai omubagambye omwalabu alina ssente. Kola ssente zo. Tuwa Sasha. Banga cheri. 2 months now. Yeah. Ngoli management yani. Sema nkona management. Whenever I'm new, you go sit down behind the management. Ate shonga yali atugamba biki? Yalinga nyambako nga bolaba nti obeera n'omuntu like your closest person n'agamba ndifani wono omuntu kamuyambeko. Twakomadde okubeera ne Herbert ndowooza 2021. This is 2022. Actually, yali 21. This is 21. Yali 20 the other year. Yali 21. The other year 2020. Wemanga nayokana ne Herbert, let's say in August 2020. Olubuto nendufuna 2021 mba waliwo enjawulo right. Emyezi ena singa mba twawukanye leero enkya nefuna olubuto kirala. Ate byolubuto wadla yagera. Nze ndi musiraamu. Tubeera nakuwo tawo mwana yani. Jali. Kyonga tata Brighton omumanyi. Lwaki kati munvuga speed. Tawo omwana teyeetagisa. Tumwe privacy because he's one personally extremely private. Nze ngambye tata omwana wange ali so private. Tata omwana wange tegana nko omwana wange amulabirira bulungi nnyo. Tasabanga ku DNA because mutabani wange photocopy ye. So tayinza keera ku makyana agamba nti ate kala todira otya photocopy. Alina ogitwala ku DNA oba otegeera bulungi. Nanga basibye kutata omwana. Tulina ebizibu bingi mu ggwanga lino, amafuta galinnya. Balugana tudde ku muwogo, tudde ku mugaati. Osenga kali byombuuza kati wamwe mulya ku mugaati oba musigaza muwogo. Bannange. Eno ba Vivian. Nze ggwanga limpuba. Bwenkera ku makyana n'amafuta ng'akakaaga nangamba kumanyi ne sukaali abula. Kyogamba yakusula mu nnyumba n'ataddamu kulabira. Ekiwogo kikeera ku makyana ino kirirako omunnyo omugaati gubuze. Nze nkubuulira. Okay, Sasha tudde ku music. Togenda musaba koma. Ate lwaki musaba? Nata relationship peacefully. Ate lwaki musaba nti ate munange nze yaku. Nababu Sasha kushonga. Nga atanso kwagala shonga. Ono mwami wame tomwogera mu bantu. Tomwogera. Naye watusajja tedde wali agambye yazaala photocopy. Banne bajja bashasha mwenyweza ayinayo bajjabe. Ate waloka nakatazaala nti Coca-Cola gwa kujjayo ssente. Kati kakuba sinasa de photocopy. Shasha ne tawoneka. Shasha category yemu ne barayipi. Nzijukira ebiseera ebyo bya Sasha mbane minisende Sasha Brighton. Shonga. Naye yamwegaana. Kushonga yambayegaananga. Tebeegaana. Mukazi we yanobera oli. Beegaana. Namugamba namulangira. Naye nga tebeyitaako bisiti bikoze bitya. Tubagaliza birungi biweerere tukwaniza ku bukyalo obw'omukaaga. Kampala nofuna ssente ojoge. Ya. Abasajja mukole ssente. Ebyo ne ebyana ebinyirira kusenda bekyane bwekitunulanga ekinnya ekigudde mu mata. Ku nsi kuno tewali kinyuma kusanga bawala abawozanga sifumba na mujja wange nga ku musajja amuliko nga namba 10. Ate nga musanyufu. Tukomewa naye tunafiira ku fiisi ku bantu. Our darling. Omusajja akafuna omudaali. Omusajja akugambe gye mwalabye ente naye n'agamba ekyo kyabadde kisaanyi. Omusajja ow'ebiseera.
omusajja bakakkanya mwena nga mulowooza simanya nsonga nene nnyo najja nabagamba happy birthday to the police spokesperson. Muntu wabyana wabisanga yekupya nayo ebifaananyi era ndowooza kamuyite mu butongole yegatte ku ttiimu yange ey'emisinde tetujja kudduka ffe tulina kigendererwa ky'amaanyi kiri awo nziramu bategeeza ekikulu mwe kugula mijoozi kuyamba mwana muwala n'ekitundu jangu n'essimu yo naye tuyinza otutuuka mu maaso awo ne tuboola olutambula mu ba celebrities